Bassebo ne bannyabo abalungi, olunaku lwaleero tuvudde e Kawempe North ne tujja wano ku kitebe kyaffe ekya NUP ne tuleeta ebiwandiiko nga bwe twasabibwa nti buli ayagala obwa mmemba bwa paalamenti nga naye wakuyitira mu kibiina kya NUP aleete okusaba kwe mu butongole. Okusaba okwo mu butongole nkuleese ng'era kuwandiike nga kuliko olutagajju lw'ebiwandiiko byonna ebikakasa bwe nasoma ennyo ne Makerere ne ntuukayo ne mpitawo ne ŋŋenda ne ku LDC era ne nkakasa n'emirimu gye nkoze nga mpita mu lutagajju lw'ekiwandiiko mu Lunyanyimbe kye bayita CV ekiraga bwe nzize nkola ebyobwannaggwano. Mperekeddwako abantu ankuyanja okuli ne taata ne maama n'abataka okuva eyo ewaffe mu Kawempe constituency n'abavubuka abayitirivu ennyo, era chairperson w'akakiiko omukyala Mase Walukamba n'agamba, "Ddala Nalukoola oleese ebiwandiiko," awatali kugamba enduulu netta. Nabwe kityo abantu b'e Kawempe North, muninde nga bwe mumpulidde ebbanga lyonna nga nkola emirimu gy'ensonga, nga nnwanirira obwenkanya n'eddembe ly'obuntu, enfuga ennungi, enfuga egoberera amateeka, enkulaakulana, obumu, enkulaakulana y'abantu abavubuka, okulaba nga tuzuula ebitone byabwe, okulongoosa embeera mwe tusula eyo ey'emigotteko, okukaayanira enguudo ennungi, okukaayanira obujjanjabi obulungi, okukaayanira ebyenjigiriza ebisaanidde, okulaba nga abavubuka abafa abatalina mirimu ate nga tebaweeka mirimu batuuka mu ddala eri abo abakugu abasaanye okufuna emirimu, nga tebakoma kubeera abo abanoonya emirimu wabula nga nabo bennyini basobola okutandika emirimu. Obwo bwe bumu ku buvunaanyizibwa bwe tulina. Ate nga seerabidde nti obuvunaanyizibwa obukulu obwa mmemba wa paalamenti busangibwa mu kawaayiro ak'e79, okukola amateeka ago agaluubirira okuleeta emirembe, okubukaza enfuga ennungi, okulondoola emirimu gya gavumenti eyawakati egikolebwa mu bitundu byaffe, okukaayanira ekkeeke yaffe nga Kawempe North n'ebintu ebirala bingi. Bassebo ne bannyabo, nja kukola bulungi. Bannakawempe North abandaba, mbasuubiza okukola obulungi emirimu gyammwe. Mumpe mu by election eno nzire mu kifo ekyo awaali omusajja Naggwano, omusajja oyo, omusajja Ssegirinya. Nyinza okuba nga ekigere kyange kitonotono tekijja mu ngatto ze, naye nze nyina obugatto bwange obutonotono bwenja okwambala bunywere bulungi, naye nange nyina ebitendo n'ebitone ebyange. Bintu bingi bye tulina ebifaanana ng'ebya Ssegirinya. Tunaayongereza we yakoma, tunaalongoosaamu awatatereera, tuneebuuza ku bakulemberwa okulaba nga tubawa ekyo ekisaanidde. Mwebale. Kanso, essaawa zino tulaba nti obuvunaanyizibwa busigadde mu kakiiko okusalawo ani alina okukwatira NUP bendera. Singa kijja omukisa ne gubeera ku muntu omulala, oli mwetegefu okugenda n'ekiragiro n'ekya kakiiko kikanaba kasazeewo? Kale wulira ono omusajja atalowoozanga ku nsonga y'ekkonkome. Singa ekkonkome libanga oli wadditungira empale, omukira gwalyo n'oguteekawa ky'osooka okulowoozaako. Laba namungi w'omuntu okuva mu Kawempe North eyeeyiye wano. Laba obukugu n'obumanyi Nalukoola by'alina. Ddala entengereze bannanga akakiiko kaba kazijjeewa? Naye kyokka ate era Nalukoola wa NUP agoberera enkola eya demokurasiya, engeri ennungi eyitibwamu mu bukulembeze. Lwaki yalibadde atandika okukyusa goalposts ng'obudde butuuse? Naye ani atalaba byewandiikiddwa ku bire waggulu? Bangi abavuddeyo abaagala, naye era Nalukoola bannange yasinga okwaka. Bwe ziba munyenye, Nalukoola yasinga okutemagana. Okay, Briefly in briefly in English. English. In a minute or two.